Zabbuli esooka. Alina omukisa omuntu atatambulira mu kuteesa kw'ababi newankubadde okutuula ku ntebe y'abanyooma. Naye amateeka ga Mukama ge gamusanyusa, era mu mateeka ge mwalowooleza emisana n'ekiro. Naye alifaanana ng'omuti ogwasimbibwa okumpi n'ensulo ez'amazzi, ogubala emmere yaagwo mu ntuuko zaayo, era amalagala gaagwo tegawotoka, na buli ky'akola akiweerwako omukisa. Ababisi bwe batyo, naye balinga ebisusunku empewo bye zifuumuula. Ababi kye baliva balema okuyimirira mu musango, newankubadde abalina ebibi mu kkuŋŋaaniro ly'abatuukirivu. Kubanga Mukama amanyi ekkubo ly'abatuukirivu, naye ekkubo ly'ababi liribula. Zabbuli eyookubiri. Kiki ekibagugumusizza ab'amawanga, n'abantu kiki ekibalowoozesezza ekitaliimu? Bakabaka ab'ensi beeteeseteese, n'abafuga bateesezza ebigambo wamu ku Mukama ne ku Masiya we nga boogera nti, katumenyeemenye enjegere zaabwe, tusuule wala emigwa gyabwe. Atula mu ggulu aliseka, Mukama alibaduulira. Mu biro biri alibagamba mu busungu bwe, alibateganya mu kiruyi kye ekingi, naye n'ateeka kabaka wange ku lusozi lwange olutukuvu Sayuuni. Ekiragiro ndikibuulira, Mukama yaŋŋamba nti, gwe oli mwana wange, leero nkuzadde. Onsabe nze, nange ndikuwa amawanga okubeera obusika bwo, n'ensonda ez'ensi okubeera amatwale go. Olibimenya n'omuggo ogw'ekyuma, olibyasaayasa ng'entamu ey'omubumbi. Kale kaakano mubeere n'amagezi, mmwe bakabaka, muyige mmwe abasala omusango gw'ensi. Muweereze Mukama n'okutya, era musanyuke n'okukankana. Munywegere omwana, aleme okusunguwala, nammwe ne mubula mu kkubo, kubanga obusungu bwe buli bubuuka mangu. Balina omukisa bonna abamweyuna ye. Zabbuli eyookusatu. Mukama, abalabe bange nga beeyongedde, abagolokoka okunnumba bangi. Bangi aboogera ku mmeeme yange nti talina kuyambwa mu Katonda. Naye ggwe, Mukama, olinga benkuuma, ekitiibwa kyange, era ayimiriza omutwe gwange. N'eddoboozi lyange nkoowoola Mukama, naye anziramu okuva ku lusozi lwe olutukuvu. Naagalamira ne neebaka, ne nzuukuka, kubanga Mukama yankuuma. Siritya bukuumi bw'abantu abanneetooloola okunnumba. Golokoka, ayi Mukama, ondokole, ayi Katonda wange, kubanga wakuba abalabe bange bonna ku ttama, wamenya amannyo g'ababi. Obulokozi buli eri Mukama, omukisa gwo gubeere ku bantu bo. Zabbuli eyookuna. Onziremu bwe nkukaabira, ayi Katonda w'obutuukirivu bwange. Wansumulula bwe nnali mu nnaku, onsaasire, ompulire okusaba kwange. Mmwe abaana b'abantu, mulituusaawo okukyusa ekitiibwa kyange mu nsonyi. Mulituusaawo okwagala ebitaliimu n'okugoberera eby'obulimba. Naye mutegeere nga Mukama yeeterekedde atya Katonda, Mukama anaawuliranga bwe nnaamukoowoolanga. Muyimirire nga mutya, muleme okwonoona. Mulowooze mu mutima gwammwe ku kitanda kyammwe, musiriikirire. Muweeyo essaddaaka ez'obutuukirivu, era mwesige Mukama. Waliwo bangi aboogera nti, ani alitulaga ekintu ekirungi? Mukama, gw'oyimuse omusana ogw'amaaso go ku ffe. Otadde essanyu mu mutima gwange okusinga ery'omukyengera ky'emmere n'omwenge gwabwe. Mu butatya naagalamiranga ne neebaka, kubanga ggwe wekka, Mukama, ontuusa mu mirembe. Zabbuli eyookutaano. Wulira ebigambo byange, ayi Mukama, osseeyo omwoyo eri ebirowoozo byange. Wulira eddoboozi ly'okukaaba kwange, kabaka wange era Katonda wange, kubanga nkusaba ggwe. Ayi Mukama, buli nkya onoowuliranga eddoboozi lyange, buli nkya naalongoosanga okusaba kwange gy'oli ne ntunula. Kubanga toli Katonda asanyusibwa obubi, ebitasaana tebiituulenga gy'oli. Abeenyumiriza tebaayimirirenga mu maaso go, okyawa bonna abakola ebitali bituukirivu. Olizikiriza aboogera eby'obulimba, Mukama akyawa omuntu atta n'alimbalimba.
naye ku lwange mu bungi bw'ekisa kyo n'ayingiranga mu nnyumba yo, mu kukutya n'asinzanga nga njolekera yeekaalu yo entukuvu. Ontwale, Ayi Mukama, mu butuukirivu bwo olw'abalabe bange, ongololere ekkubo lyo mu maaso gange. Kubanga tewali bwesigwa mu mimwa gyabwe, omwoyo gwabwe bubi busa, omumiro gwabwe y'entaana eyasaamiridde, beegonza n'olulimi lwabwe. Obasseeko omusango, Ayi Katonda, bagwe olw'okuteesa kwabwe bo, obasindike mu kwonoona kwabwe okungi, kubanga bakujeemedde ggwe. Naye bonna abeesiga ggwe basanyukenga, bayogaanenga mu ssanyu bulijjo, kubanga ggwe obakuuma, era abaagala erinnya lyo basanyukirenga mu ggwe. Kubanga oliwo omutuukirivu omukisa, Ayi Mukama, olimwetoolooza ekisa ng'engabo. Zabbuli ey'omukaaga. Ayi Mukama, tonnenya mu busungu bwo, so tombuulirira mu kiruyi kyo ekibuubuuka. Onsaasire, Ayi Mukama, kubanga mpotokedde ddala. Ayi Mukama, omponye, kubanga amagumba gange geeraliikiridde. Era emmeeme yange yeeraliikiridde nnyo, naawe, Ayi Mukama, olituusaawa. Komawo, Ayi Mukama, ondokole emmeeme yange, omponye olw'ekisa kyo. Kubanga tewali akujjukirira mu kufa, ani alikwebaliza mu magombe. Okusinda kwange kunkooyezza, buli kiro nkulukusa ekiriri kyange, ekitanda kyange nkitobya n'amaziga. Eriiso lyange likulukuse olw'okunakuwala, likaddiye olw'abalabe bange bonna. Muveewo wendi, mwenna abakola ebitali bituukirivu, kubanga Mukama awulidde eddoboozi ly'okukaaba kwange. Mukama awulidde okwegayirira kwange, Mukama anakkirizanga okusaba kwange. Abalabe bange bonna baliswazibwa, balyeraliikirira nnyo, balidde ennyuma, baliswazibwa mangu. Zabbuli ey'omusanvu. Ayi Mukama Katonda wange, neesiga ggwe. Ondokole eri abo bonna abangoba, omponye. Aleme okutaagula emmeeme yange ng'empologoma, okugitaagulataagula nga tewali anamponya. Ayi Mukama Katonda wange, obanga nakola bwe ntyo, obanga obutali butuukirivu buli mu mikono gyange, obanga namuwalana obubi eyalina emirembe gye ndi, nedda, naye nawonya eyali omulabe wange obwereere, ankyawa ayigganye emmeeme yange agituukeko, anninnyirira obulamu bwange wansi mu ttaka, asse ekitiibwa kyange mu nfuufu. Golokoka, Ayi Mukama, mu busungu bwo, weesimbe ku bukambwe obw'abalabe bange, era onzuukukire walagira omusango. Era ekkuŋŋaaniro ery'amawanga likwetooloole, okomewo waggulu okubafuga. Mukama aweereza omusango amawanga, osale omusango gwange, Ayi Mukama, olw'obutuukirivu bwange n'amazima gange agali mu nze. Singa obubi bw'ababi buweddewo, naye abatuukirivu gw'obanyweze, kubanga Katonda ow'obutuukirivu ageza emitima n'emmeeme. Engabo yange eri ne Katonda, alokola abalina omutima ogw'amazima. Katonda ye musazi w'emisango omutuukirivu, era ye Katonda alina obusungu buli lunaku. Omuntu bw'atakyuka aliwagala ekitala kye, aleeze omutego gwe aguteeseteese. Era amuteekereteekedde ebintu ebitta, emisaale gye agiteekako omuliro. Laba, alina olubuto olw'obubi, weewaawo eggwako lye ly'ettima, era azadde obulimba. Yakola obunnya, yabusima, era agudde mu lusalosalo lwe yakola. Ettima lye liriddira ku mutwe gwe ye, n'ekyejo kye kirituuka ku bwezinge bwe. Neebazanga Mukama olw'obutuukirivu bwe, n'ayimbanga okutendereza erinnya lya Mukama ali waggulu ennyo. Zabbuli ey'omunaana. Ayi Mukama, Mukama waffe, erinnya lyo nga ddungi nnyo mu nsi zonna. Gwe yateeka ekitiibwa kyo ku ggulu. Mukama k'abaweere n'abayonka wanyweza amaanyi, olw'abalabe bo olyoke osirisa omulabe n'oyo awalana eggwanga. Bwe ndowooza eggulu lyo, omulimu gw'engalo zo, omwezi n'emmunyeenye bye walagira, omuntu kye kiki gw'okumujjukira,
oba omwana w'omuntu gw'okumujjira, kubanga wamukola okubulako akatono okubanga Katonda, era omussaako engule ey'ekitiibwa n'ettendo. Wamufuza emirimu egy'emikono gyo, wateeka ebintu byonna wansi w'ebigere bye, endiga zonna n'ente era n'ensolo ez'omu nsiko, ennyonyi eza waggulu n'ebyennyanja ebiri mu nnyanja, buli kintu ekiyita mu makubo ag'ennyanja. Ayi Mukama, Mukama waffe, erinnya lyo nga ddungi nnyo mu nsi zonna. Zabbuli ey'omwenda. Neebazanga Mukama n'omutima gwange gwonna, n'ayolesanga ebikolwa byo eby'ekitalo byonna. N'asanyukanga n'ajagulizanga mu ggwe, n'ayimbanga okutendereza erinnya lyo gwali waggulu ennyo. Abalabe bange bwe badda ennyuma, beesittala ne bazikirira mu maaso go. Kubanga ggwe wayamba ensonga yange n'ebigambo byange, watuula ku ntebe ng'osala omusango gw'ensonga. Waboggolera amawanga, wazikiriza ababi, wasangula erinnya lyabwe emirembe n'emirembe. Abalabe baweddewo, baviibwamu emirembe egitaggwaawo n'ebibuga bye wamenya, era n'ekijjukizo kyabyo kizikiridde. Naye Mukama atuula kabaka emirembe egitaggwaawo, ateeseteese entebe ye okusala omusango. Naye alisala omusango gw'ensi zonna mu butuukirivu, aliwa omusango amawanga mu mazima. Era Mukama anaabeeranga kigo ekiwanvu eri abayigganyizibwa, ekigo ekiwanvu mu biro eby'ennaku, n'abo abamanya erinnya lyo baneesiganga ggwe, kubanga ggwe, Mukama, tonnabaleka abakunoonya. Muyimbe okutendereza Mukama atuula mu Sayuuni, mubuulire ebikolwa bye mu bantu. Kubanga oyo avunaana omusaayi abajjukira, teyeerabira kukaaba kw'abaavu. Onsaasire, Ayi Mukama, laba okubonaabona kwange kwe bankola abankyaye, gwannyimusa mu miryango egy'olumbe, ndyoke njolesenga ettendo lyo lyonna mu miryango egy'omuwala wa Sayuuni, n'asanyukiranga obulokozi bwo. Amawanga gagudde mu bunnya bwe baasima, mu kyambika kye baatega ekigere kyabwe mwe kikwatiddwa. Mukama yeetegeezezza, atuukirizza omusango, omubi akwatibwa mu mirimu gy'emikono gye. Ababi balidda mu magombe, ge mawanga gonna ageerabira Katonda. Kubanga abaavu tebeerabirwenga ennaku zonna, so essuubi ery'abawombeefu teriibulenga emirembe gyonna. Golokoka, Ayi Mukama, abantu balemenga okuwangula, amawanga gasalirwe omusango mu maaso go. Obatiise, Ayi Mukama, amawanga geetegeere nga bantu buntu. Zabbuli ey'ekkumi. Kiki ekikuyimirizisizza ewala, Ayi Mukama? Kiki ekikwekwesezza mu biro eby'ennaku? Mu malala ag'omubi omwavu ayigganyizibwa nnyo, bakwatibwe mu nkwe ze bateesa. Kubanga omubi yeenyumiriza olw'okwegomba kw'omutima gwe, n'omukodo yeegaana era anyooma Mukama. Omubi mu malala ag'amaaso ge ayogera nti talifunaana. Ebirowoozo bye byonna nti tewali Katonda. Amakubo ge makakanyavu ennaku zonna, emisango gyo giri waggulu nnyo gy'atayinza kugirabira, abalabe be bonna abasooza. Ayogera mu mutima gwe nti sirisagaasagana, okutuusa emirembe gyonna siriraba nnaku. Akamwa ke kajjudde okukolima n'okulimba n'okujooga, wansi w'olulimi lwe waliwo ettima n'obutali butuukirivu. Atuula mu mateegero ag'ebyalo, mu bwekweko atta abatalina misango, amaaso ge agatunuuliza ku munafu mu kyama. Yeekweka mu tteegero ng'empologoma mu mpuku yaayo, yeekisa okukwata omwavu, akwatira ddala omwavu ng'amuwalulira mu kyambika kye. Akutama, akootakoota, abasajja be ab'amaanyi ne basuula abanafu. Ayogera mu mutima gwe nti Katonda yeerabidde, akweka amaaso ge, tagenda kukiraba. Golokoka, Ayi Mukama, Ayi Katonda, oyimuse omukono gwo, teweerabira mwavu. Lwaki omubi okunyoomanga Katonda, n'okwogera mu mutima gwe nti tolivunaana? Walaba, kubanga otunuulira ettima n'obukyayi okussaako omukono gwo. Omunafu yeewaayo gy'oli, wabanga omubeezi w'abo abataliiko kitaabwe. Menya omukono gw'omubi,
omuntu omubi anoonyeza ddala obubi bwe okutuusa obutabusangamu. Mukama ye kabaka emirembe n'emirembe, amawanga gazikiridde mu nsi ye. Mukama, wawulira abawombeefu kye baayagala. Onooteekateekanga omutima gwabwe, onoowulizanga okutu kwo okusalira omusango abataliiko kitaabwe n'abajoogebwa. Omuntu ye w'omu nsi aleke okubeera n'entiisa.